kubanga abantu bemuweereza bayimiridde nam ensonga lwaki baabalonda kyangu yanywa obukulembeze nga abantu b'okulembera bakukkiririzamu era nga bakkiriza omulama okoze eki gweyimiriddeko so mugenda kulemberera wamu olwaleero twabayise nga twagala twongeremu ku nsonga nyingi ezimu ngenda zoogerako just ensonga satu wano omwami gwe bayita bugingo maaso ga bannamawulire then we wanna tuleka bannamawulire ate tufuna akadde ngaffe twogeremuko ebyomunda ensonga esooka abakulembeze bannange mbadde njagala okubawa brief okubawa obubaka obw'embeera nga bweyimiridde nga bwe tutambula aba national unity platform gyemuyinza okuba nga mumanyi naye nga mubosaamu mujjukira kiraba briefing nga twagenda mu kulonda si lwakuba twali twesiga akakiiko k'ebyokulonda naye lwali twesiga bannayuganda era bannayuganda baavaayo mu bungi ne basitula eddoboozi bannayuganda baavaayo mu bungi ne batulonda newakubadde akakiiko k'ebyokulonda nga bwe twasuubira ko kaazimola eddoboozi lya bannayuganda etwava ku siteepu eyo bannayuganda bangi ne bagamba kati kiki ekiddako naye nga bwe twabategeezanga nti omulama gwe twagirako wakujjako nakyemalira naye era ne tubategeeza nti fe ebyaffe tubikola mu ddembe ate tubikola mu mateeka twasalawo okuyita mu buli mutendera ogw'amateeka era yensonga lwaki twasalawo ne tugenda mu kooti ensukkulumu eya uganda basebu ne banyabo tetwagenda mu kooti ensukkulumu kubanga tumanyi kyesala mazima infact waliwo endowooza za mirundi ebiri ng'endowooza esooka egamba ogenda mu kooti kuba kumala budi oba ekooti ezo zikolera museveni abalamuzi ab'ekooti ensukkulumu museveni yabalonda era nga okulonda konna okuze kubaawo nga tebasalangako mazima obutabeera kwa mazima nabwenkanya tekibadde tekikyusiza nnyo yandivudde mu kulonda era ne basigala nga mwami museveni gwe bagamba ye pulezidenti emirundi emirala nga bagamba nti wabadde bujulizi bumala so ng'endowooza emu egamba no tetugenda mu kooti kubanga tujja kuba ng'abawadde ekooti omukisa okukakasa omuvuyo gwa mwami museveni n'okugamba nti byonna byene bikyamu n'ebyobumenyi bw'amateeka abikoze mu mateeka naye nga waliwo n'endowooza endala egamba no tosobola kugamba nti omuntu mubbi nga tumukutte nakizibidi tosobola agamba nti omuntu mulimba okugjako ng'omumulisizaamu ettaala abantu ne baawulira nti gano omazima buno bwe bulimba era ng'obulimba bumutimba era nga bagamba engeri gye tukkiriza amateeka amateeka tugawa omukisa n'olw'ensonga eyo twakkiriziganya naba endowooza egamba nti tumaleyo emitendera gy'amateeka gyonna era nabategeeza bwe nafuna omukisa okwogera nabo titugendagenda mu kooti okufuna ebintu bibiri eira tufune ensala ey'amazima eira obwenkanya bubeewo oba obujulizi bwonna bwaliwo obumala obujulizi buno sibwogerako bwogezi wabula twafuna omukisa nti obutafaananako nga bulijjo buli kyetuuze twogerako kyaliwo ng'enseeraba bangi mwabeeranga ku social media nga mulaba bukulu bwakolebwa okuviira ddala mu campaign paka mu kulonda naye nga tulina okufuna omukisa okugenda platform entongole okwanjula okwemulugunya kwaffe oku n'okwanja obujulizi bwaffe n'olwensonga eyo twagenda mu kooti eyo nga tunonyeyo ebintu bibiri eira nga tunonyeyo obwenkanya oba nga tugenze kwambula kooti eyo tugirabise maaso g'abantu era nga bwe nabategeezeza gye buvuddeko nti ekooti ensukkulumu abalamuzi b'ekooti ensukkulumu tebaatulinda baanika bo ne basalawo beeyanike nga bukyali abalamuzi ab'ekooti ensukkulumu abakulemberwa ow'ekitiibwa Owinyi Dollo eyali looya wa Museveni nga Dr. Besigye amuwaabidde olw'okuka obululu nga Owinyi Dollo yawolereza Museveni olunaku lwaleero ye ssaabalamuzi omulamuzi omulala gubayita Mike Chibita yali personal secretary wa Museveni okumala emyaka 7 naye y'omu ku balamuzi abali okulu omulala alina oluganda ku jeno eri tumwine abadde akulembera okutemula abantu naye mulamuzi mu kooti ensukkulumu naye twali tetunaba nabasaba kuva musango guno
Mwena mwana ba? Yali omukozi. Nga wakaiti nabu ntono nye nye nye. Uyo makula. Chitegire. Tutekeyo kumusango. Saba na muziwe kwanga. Naita mwai musebe ni kwekuma kafana nji. Omula muzi. Aino kusalo musango. Naita omuwabu abidwa. Kwa mkweta ba mazina genjima. Na musinka na? Wakala change. Era na manjuli ra ibi yetako bie umanya basajja wana balo saba namusi na balamusi aba mu okote sukulumu basi nka na mamu 7 mulwatu emirundi esatu era nga muze mulaba maulire agensi kana zawe ezo mu chama enyinja ate suka kuzini sana era mwalabi maulire kino mu kuba polisi abayo leka saba namusi nga bokusinka na mamu 7 bamugoba olwokulopa obo olwokula bisa saba namusi nga bokusinka na mamu 7 mikono jaba na basajja bita basajja no kusinka nuko si andi badde nsonge okulu bakanda bantu omubulizi winji wabula olemeruti mulumu kusinkana saba namusi ayino kusala musango ayino kusala mazima mukamwake yayogera nga inabi asaba mwa mamu 7 abimusaba abikole mu mbanga lya mwaka Papasta umu nga ye president ngalinga agama nti yasaze ndo musango ogu era kusinzira kuye mwami Museveni era president mubanga lya mwaka kuno oyiye mulamuzi aina okusala musango nti kimutewanya politics ekyo no tetwasoka kitunulira nnyo nga wefulu musumba naye nga ati olaga embeera etategeerekeka ayinza okubaawo ng'alowooza nti bonna bonna endiga za sumba Ekyo nno tetwasooka kitunulira nnyo Basebo ne banyabo. Newankubadde byali byonna bisula amaaso. Naye musango bwe gwali ng'okugenda okutandika njagala mujjukire kuba mubuli bakulembeze mba taking up through these things kuba njagala mubeere able nammwe okubinyonnyola abantu mu butuufu bwabyo. Twagenda okuwaba omusango gwaffe gwali lunaku lwa Saturday mujjukira nti ekkooti ensukulumu yagaana yatugana okuwaba omusango ku Saturday naye ate bannaffe balooya ba NRM bwe baagenda okutwanukula baagenda ku Saturday bo ne babaaniriza katono bafukamire nga babaaniriza ekyo nno nekiraga lwatu waliwo kyekubira ekyakoma awo Basebo ne banyabo mu 2016 onebo amama Mbabazi yawabira Museveni omusango gwe gumu era mu mateeka ekkooti wesala omusango ogufaananya ensonga ng'omuntu omu yagwabye bwesuubirwa okusala omusango omulala bakiyita doctrine of precedent naye ekkooti yennyini yasettinga precedence eyo mwami amama Mbabazi bwe yagwaba ng'awabira mwami Museveni n'ayagala n'okukiwa okuteeka ennongoosereza mu kuwaba kwe yakkirizibwa wabula ffe bwe twagenda okuwaba omusango okusooka njagala mujjukire nti nali nsibiddwa bano okumala ennaku 11 wabula ng'etteeka lyaffe ligamba nti tulina okuloopa omusango mu nnaku ezisooka 11-15 so kyatwala kkooti enkulu eya Uganda okulagira abasirikale bave wano sobole okwetaaya sobole okukwatagana ne bannamateeka bange tugende tuwaba omusango ogwo kubanga twalina okupapa twakolanga misana na kiro okola emirimu egyennaku 15 tugikole mu nnaku 4 twebaza Katonda tetwasobola okukikola naye kubanga mu mateeka gali getukkiriza okuteeka ennongoosereza mu mpaba yaffe tuleete ate ensonga endala kubanga kyakolebwa mu musango gwali gwakagwa ogwa 2016 bwe twatwala ennongoosereza yaffe mu kkooti enkulu ekkooti enkulu n'egaana ennongoosereza yaffe lwaki yagaana ennongoosereza yaffe kubanga twali tutute grounds ate endala eziri clear okugeza mu mateeka ga Uganda mwami Museveni yali takulifayi nga kwesimbawo nga president era abalamuzi ba kkooti ensukulumu baakiraba tebanakkiriza grounds ezo mwami Museveni tuba tumusinga omusango bagaana okukkiriza ennongoosereza eyo naye nga misango egy'abalala egyaloopebwa mu ngeri y'emu nga baloopa omuntu y'omu ennongoosereza eyo yakkirizibwa abalamuzi bennyini ne batugamba nedda tetugenda kkiriza nnongoosereza eyo naye era ne batugamba tebagenda tuwa nsonga lwaki tebakkiriza nnongoosereza eyo naye ne batutegeeza nti bwe tunaaleeta obujulizi obulala oba evidensi endala ezo ensonga tusobola ziretera mu evidensi njagala okubajjukiza mikwano gyange nti nga bwe mumanyi abasinga obungi nti ba polling agency baffe bonna bonna bayisibwa nga bayeekera bangi baayolebwa okulonda tekunabaawo bangi baayolebwa nga bagibwa ku zi polling stations bangi baanoonyezebwa nga nakati bakyayigibwa kubanga balina zi DR forms zaffe ezikakasa nti twawangula n'olw'ensonga eyo okuŋŋaanya obujulizi bwaffe
twalina okusomozebwa kwa maanyi naye nga tumanyi nti amateeka gakola ki gatukkiriza okuleeta obujulizi njagala okubajjukiza nti mu nsango gwa 2021 gyombi gyawaba Dr. Kizza Besigye nga lutumuntu y'omu Gen 7 olw'okugga obululu ekkooti y'emu ezukulumu yakkirizanga obujulizi bakipinga onu nga baleeta obujulizi okuyita mu mpoza yonna naye ffe nga tetunnaba yadde okutandika okuliira omusango gwaffe bwe twatwala obujulizi obulala guess what ekkooti ensukulumu neegaana obujulizi obwo tulina okukkiriza nti ekkooti ensukulumu baali bateesa dda ne mwami Museveni nga tetunnaba na kuwaba naye nga bo baawandika dde ensala yaabwe nga bapulaaniza okusala omusango nga bagamba mwaloopya omusango naye temwaleese bujulizi bumala kati nga balabira ddala ate buno obujulizi bwe tuleeta obungi buba bulemesa ensala yaabwe gye baawandiika edda nga tetunnaba na kuwoza naye butaba na bujulizi bumala bujulizi bwe baagaana mwe buli obwa basekretary general bwaffe mwe muli obujulizi obwa vidiyozi ez'enjawulo ennyingi ennyo eziraga abasirikale nga batikinga obululu eziraga aba polling agents baffe nga babajja ku polling station eziraga abapoliisi nga baganya abantu okulonda eziraga obululu n'obululu n'obululu nga bukyali mu katabo nga bukyali mu kakabo naye nga bagenze babutikinga batikinga mwami Museveni n'ebirala bingi nnyo ekkooti ensukulumu n'etebanansonyi neegaana obujulizi obwo ekkooti y'emu ensukulumu twagitwalira obujulizi obw'ebifo bingi ebagamba nti mwami Museveni yawangula 10-10 n'ebifo ebirala bingi okugeza ebifo nga Kibuhura n'ebifo ebirala bingi mu Western Uganda nga tuba twalidde obujulizi obukonfaminga nti bano abantu 2-3 baafa baali bewandisiza wano baali balondera wano ono yafa yaziikibwa awo ono yafa yaziikibwa wano ono yagenda Bulaaya n'abalala abafaanana bwe batyo naye ate nga kakiiko k'ebyokulonda ko katulaga nti abewandisiza wano bonna 10-10 bonna baalonze n'obujulizi obulala gwe waffe yegomba waliwo akaalo bakayita lwaweeba mu kitundu kye bayita Buyanja ebuyanja eyo kitange yawangalirayo nnyo era tulinayo eŋŋanda twayayinayo faamu naye bafamire memba bange 7 abewandisiza ku kyalo kye bayita lwaweeba tebaasobola kulonda kubanga banaku bo baali mu ddukadduka nga babayigga abamu baali bakyala nga basuliridde kuzaala ne batasobola kulonda just mu famire yange muka mwalimu abantu 7 nga balondera ku kitundu ekyo tebaasobola kulonda naye akakiiko k'ebyokulonda kaavaayo ne kagamba abeerwaweeba bonna 100% baalonda nga mwe muli n'abo ab'eŋŋanda zange bemanyi tebaasobola kulonda abamu ku bo nga baali badduse n'ebirala ebifaanana bwe bityo so ekkooti ensukulumu neegaana obujulizi obwo nga bwe mbategeezezza nti misango emirala egyawaabibwa abantu abalala obujulizi obwo bwali bukkirizibwa era mu mateeka obujulizi obwo bwali bukkirizibwa ekkooti ensukulumu teyawa nsonga egaana bujulizi bwonna nga bw'omanyi nti buli bufuzi obwannakyemalira kye basooka okuvaako z'ensonyi mpozi n'ensonga endala baganda bange kyekyokuba nti omusango ogwakaggwa gwe gumu mu 2016 amama mbabazi oyo yawaabira Museveni njagala mujjukire nti etteeka nga terinakyusibwa omusango ogwo gwali gulina okuwozebwa mu nnaku 30 naye wadde baali bagwoleza ennaku 30 balooyazi baawoza oba baawaayo empaaba yaabwe mu bigambo okumala ennaku 7 wiiki namba naye kyewunyisa nti ffe musango gwaffe ssaabalamuzi yagamba aa mulina okuwoleza si nnaku 7 si nnaku 2 si nnaku 5 si lunaku wabula eddakiika 40 ekkooti ensukulumu neegamba omusango bwe gutyo oliguli so important n'obujulizi obwo bwonna bwonna n'empaba yaffe yonna yonna na byonna ebyabeerawo mu kulonda mu kampeeni nga bwe mwabiraba ne bagamba tulina okubiwoleza mu ddakiika 30 era mwalaba ssaabalamuzi yavaayo yate ne yeefuula looya naye erabira n'okwerabira nti ssaabalamuzi n'atandika kuyomba buyombi so olw'ensonga ezo bassebo ne bannyabo twasalawo ne tugamba engeri ekkooti ensukulumu gyeraze nti erina kyekubira gyeraze nti si neetegefu kuba bannayuganda bwenkanya twasalawo ne tujja omusango mu kkooti yaabwe omusango bwe twagujja mu kkooti yaabwe twasalawo tuguze mu kkooti ey'abantu twakibagambanga kuva ku ntandikwa era tukibagamba nti oluvannyuma lwa byonna okwogerwa n'okukolebwa bannayuganda bye bagenda okubeera n'ekigambo ekisembayo mu nsonga za uganda
Mai Museveni emyaka ana egiyise mwaka gwe kinana ngobote amaze okubba obululu mungeri etempuka na muhafu ya mwami Museveni yabobye Museveni agenda mukoti na ebo yabala bataina yosubi umusango yakulekayo na agenda musiko natandika lutalo olwawe mito bulambo abana Uganda basuka mitwala atano fenno tetuli bamenyi bamateka ate tetukiririza mu violence tetukiririza mutemu nsonga lwaki omusango ogwo twakuje mu koti yawe tugenda kuza mu koti y'abantu mu koti y'abana Uganda njagala nga sinagenda maso bategeeza mikwano gyange tine wankubadde ekoti esukulu muyeisiza bwekyo mu Uganda tukyalinamu abalamuzi abalina ensa si buli mulamuzi gyeyisanga abo abalamuzi abakolera kontroliza mwami Museveni so ne wankubadde ekoti esukulu mu yasalawo okuswaza n'okuwebula ekitiibwa ky'ekitongole ekiramuzi tetukyalina essuubi si buli mulamuzi bwatyo bwali oluvannyuma lw'okujja omusango ogwo mu kkooti ey'abantu abo omwenda twagukomezaawo mu kkooti ey'abantu miliyoni 4.5 twakibagamba kuva mu ntandikwa gy'amaanyi gaffe gali mu bantu kyetuba tugamba nti people power is our power bino mbibanyonyola abakulembeze bannange nammwe kibakakateko okubinyonyola abantu era bannayuganda bannaffe bafune confidence emanya nti Uganda nsi yaabwe era bamanye nti teyali nsobi akawaira akasooka mu ssemateeka waffe okawandika nga akagamba all power belongs to the people obuyinza bonna si obumu naye bonna bw'abantu era nga bituna batwogeramu nga bannamawulire bamaze okwetololamu tujja kuba tutaanya engeri gye tugenda okunyonyola abantu baffe era engeri gye tugenda okubalungamya ku ki ekigenda okuddako njagala n'okuyisomekisa guno mikwano gyange okubategeeza nti tebinnaba kuggwa twakibagamba nga temunesimbawo netukibagamba mu kampeyini era tukibagamba kati nga bamaze okubalonda oba bakulonze obere mmemba wa paliamenti oba bakulonze obere mmeya oba bakulonze obere kansala obukulembeze bwo buba tebulina mulamwa ng'abantu bakyafugibwa omuntu omu abafugisa emmundu mbadde mbaka wa paliamenti naye nga sobola yadde okusinkana abantu benkulembera kubanga mwami Museveni atya nnyo ebigambo byenjogera era amanyi nti mwenna muli bakyagulanyi wano era ajja kutya nnyo ebigambo byemugamba abantu kubaka omulama gwaffe kwe kugula abantu amaaso tubalage nti basobola okugattako kinene nnyo ku nkyusa y'eggwanga lyaffe omulama gwe twagirako baguyita removing a dictator era nga tetuvanga ku mulama ogwo twagala kuteekawo nkyukakyuka bwaba tewali nkyukakyuka ku topu enkyukakyuka eno endala yonna yonna teba yannamaddala kale no mikwano gyange mulondeddwa wakati mbayozayoza njagala obategeeza terinaggwa njagala obasaba muleme kupaakinga muleme kurelaxinga muleme kuwa bantu bemukulembera kifaananyi kya anze banonda nenfuka MP banonda nenfuka meya banonda nenfuka kansala kati biwedde Anubian Lee ba Edi Mutwe ba Dani Majiki n'abala bangi bali tebalina we besimbyewo naye nga beesize ffe tubakulembere kubanga bamanyi olw'omulama gwe tuyimiriddeko ogwa servant leadership olw'omulama gwe tuyimiriddeko ogw'amaanyi g'abantu bamanyi nti bwe batuteeka mu offices ezo tujja kubeera bakozi baabwe naye omukulembeze ali ku topu bw'aba si mukozi waabwe nga ye abafugisa mudumu gwa mundu biba tebinaggwa so kijja kuba kyakubalya mulukwe bwe tulilaxinga ne tutambundika kwambala suuti zaffe na kwegendera mu sauna na kulowooza nti biwedde tebinnaba kuggwa mikwano gyange era abantu baffe baddenga nkibagamba nti tuli bakulembeze naye ebiseera bingi nnyo abantu betukulembera batulaga nti ate bo baatusookayo dda ensonga lwaki okumala ebbanga ddene batusaba ekyokuzzaako era temunasanga abantu baffe nga bajaguza kuba bamanyi ensonga tebannagiggusa n'olw'ensonga eyo mikwano gyange njagala obasaba kuba mbeera mpuliriza nnyo abamu ku bakulembeze
kati ya tiba tamse kulwana gani na munda wabalu anira gufo mikwano nyange tuba tulagaba tube tukulembira ekipana nye ekichamu enyo enyo enyo. You must not be the usual politicians. Abantu bafi bachawa ba politicians bagala ba leaders eramba tunulia sibala bangaba nabe yakufuzi balabanga bakulembeze. Abantu bafi bagala tubere bakulembeze tibagala tubere banabi yakufuzi. So wakati mukuwangula mbasubira nabantu betukulembera batusubira okubanti tetuli mukulwanira bufo olunakulwa lero wabula okulwanira omulama omukulu. Ensonga eyo tujja jogerako ebisinga nga tuli feka ng'abantu ngaba kulembeze. And finally njagala okubasaba mikwano gyange mu offering leadership sisobola kutuuka oli wamu naye nkakasa kebanga lituliziganyiza buli omu asobola okutuusa obubaka bwensobola okutuusa mu bantu. Era abantu baffe mu kusitula nze bonge n'okubakakasa n'okakasa abantu bonna tebasobola okusitula omuntu yenna si lwa mpaana naye si lwa myaka gye si lwa wa gye yakulira si lwa kikola kye wabula olw'ensonga ezo zayimiriddeko. Era nga njagala okubajjukiza nga bwenze nga mbagamba nti abantu bagenda kutulabira ku bikolwa byaffe. Kale n'olw'ensonga eyo mikwano gyange muwe abantu obukulembeze bwe bayayaanira ebbanga lyonna muleme ku disappointing abantu. Abantu batwesize nnyo bannayuganda batwesiga nnyo. Era obwesiga obwo n'obuwagizi obwo bwe tugenda okuyimirirako okusiga okulana kimalira n'okukyusa Uganda eno okugifuula ekkula eryo gye tulowooza gyerina okubeera. Njagala okubamaliza nga mbayozaayoza mikwano gyange okusaba Katonda abawe endowooza abawe endowooza ey'obukulembeze ey'obutabeera bannabyabufuzi bansabye.